kale bwe nga mumaze okuwulira ebyo osobola okiyita ekyanjula. Awo nno tuba tugenda butereevu mu buwangwa n'ennono n'Obwakabaka bwa kuno engeri gye bwatandikamu. Okusookera ddala Obuganda buva wa? Obuganda lyali eggwanga eriyitibwa Ensimuwawa. Ensimuwawa eno yali nsi ntono nnyo nnyini ddala, wabula nga yalina Abasaabataka abava mu bitundu eby'enjawulo era nga lyakolebwa ebiwayi bisatu okutuuka okufuuka Omuganda. Ekiwayi ekyasooka kyafuluma kyasibuka Ssese. Ekyo nno kye kyali ekiwayi eky'Abalasangeye. Be boogerebwako ng'abaasookera ddala mu Nsimuwawa nga tennaba kufuuka Buganda. Jjukira bulungi nnyo nti Abalasangeye bano bajja nga bagoba ngeye, ensolo ezo eziyitibwa engeye, bajja nga bazigoba ne batuukira e Ssese eyo. Gye baatandikira e Ssese eyo ne bajja nga basaasaana ku mbalama z'ennyanja nga bwe bayingira eno ku lukalu. Kale nno era jjukira nti ne bulungi nnyo, byonna tugenda kubitunuulira ddala ddala tubiggwe ennyalwe. Kale tugambye nti ekibinja ekyasooka kyali kimanyiddwa nga eky'Abalasangeye. Ekyo nno kye kyayingirira e Ssese. Ekibinja kino eky'Abalasangeye kyalina abakulembeze ab'ennono abaakikulemberanga. Nsobola okukuwaayo nga baabo. Kuno nno nga kwaliko eyali amanyikiddwa nga Ggulu, eyo mumuwuliza bulungi nnyo. Kwaliko Sseguku, mumuwuliza bulungi nnyo. Bimba Musota abangi gwe musinga okumanya kubanga Kabaka Kintu bw'ajja oyo gw'anokolako, gwakwonoolako eŋŋoma. Kale nno okusookera ddala Ensimuwawa yali ntono ddala nga bwe nkugambye, era ensi eno Muwawa yali ekolebwa amasaza gaali 4 gokka gokka bwe gati. Amasaza gano 4 ge gano wammanga. Kwaliko essaza ery'Amawokota, bannamawokota muwage. Kwaliko essaza erya Busiro, nammwe abasibuka e Busiro muwage. Kwaliko essaza erya Kyaddondo, mmwe ab'e Kyaddondo nammwe muwage, n'essaza erya Ssese. Ago nno ge masaza 4 agaali gakola Ensimuwawa. Weewaawo Ensimuwawa eno yalina ebika by'Abaganda ebyali byetengeredde. Byali ebika 4, byali 4. Kwe kwali ekika, byali ebika 5, yes, byali ebika 5. Kuno nno kwe kwali ekika eky'Olugave, bano nno nga bazzukulu ba Mukiibi. Mujjukire bulungi nnyo ekika kino eky'Olugave okujja okufuuka nti Nduga yakikulira kizze luvannyuma nnyo nga bwe tujja okulaba. Kyali bazzukulu ba Mukiibi. Mukiibi ono yasooka mu kika eky'Olugave nga kirina ekika ekyenjaza. Ekika ekyenjaza kino bazzukulu ba Kitanda. Jjukira kye kika ekisinga amasiga amangi mu bika bya Buganda byonna. Oba kirina amasiga 37 oba 4, ndowooza 45, kubanga kyatambula nnyo ekika kye ekyenjaza. Kwaliko ekika eky'ennyonyi ennyange. Ekika eky'ennyonyi ennyange ekyo abo nno nabo bazzukulu ba Kyeyune wali mu Kyaggwe. Kwaliko n'ekika ekika eky'Engeye. Bano nno Abageye bazzukulu, jjukira bulungi nti eyasooka mu kika ekyo eky'Engeye yali Lule Kyesimba. Yali Lule Kyesimba. No, teyali Kyesimba, yali Bakazirwendo. Bakazirwendo yazaala Lule Kyesimba. Lule Kyesimba yasooka okulya Obwakasujja. Lule Kyesimba yasooka okulya Obwakasujja. Bw'etyo nno Ensimuwawa bw'etyo bwe yali mu bumpimpi bwayo, kubanga tugambye mu Ebwafayo, kubanga byo bingi ddala, twagala tutuuke ku Kinyusi. Kabaka Kintu bw'ajja ng'ava e Bunyoro yatuukira ku kyalo Nnono. Nnono kisangibwa mu Busujju. Jjukira bulungi nti Kabaka Kintu ono bwe yajja
yakoonoolako Bemba Musota. Ate Bemba Musota ono yali wa luganda lwe, era ku lw'effugabbi Bemba lye yalina eryamuviirako Kintu okuddukira mu Bunyoro. Kale nno bw'atyo bwe yakomawo n'asenga ku kyalo Nnono mu Busujju, eyo nno gyasinziira okukoonoolako Bemba Musota ku Namulondo. Jjukira ebiseera ebyo teyitibwa na Namulondo, wabula nga bwe mugambye nti Obuganda bwakolebwa ebibinja bisatu okusobola okufuuka Omuganda, ne kivamu Obuganda n'Omuganda. Kwe kwali ekibinja kiri ekyabalasangeye, ekibinja ekyajja ne Kintu, n'ekibinja ekyajja ne Kimera. Omwo nno naffe kyekika kyaffe ekika kyaffe kino eky'Embogo mwe kyajjira mu kibinja kino ekyasembayo ekyajja ne Kimera. Era n'ekika ekyo kye njogeddeko ekyasookawo, ekimu ku byasookawo eky'abazzukulu ba Kasujja Abengeri, jjukira nti kyakomawo Bukomi ate ne Kimera. Weewaawo kankomewo tubambagge. Weewaawo awo nno we tukomye nga Bemba Musota Kintu atuuse Ennono Busujju. Mukiibi ono gwe nkugambye yasooka mu kika eky'Olugave, bw'amanya nti Kintu azze ali Nnono, jjukira nti ku lw'effugabbi n'engeri Bemba gye yali abayisaamu, bw'atyo Mukiibi yayawukana ku Bemba Musota. Jjukira bulungi nti Mukiibi ono yali mu mpagi Luwaga ku sayidi ya Bemba Musota, era nga baali bawangaalira Wassozi. Mujjukire bulungi nnyo nti Bemba Musota ensibuko yali yawali Wassozi. Kale nno gye yali awangaalira ne musajja we oyo Mukiibi, wabula Mukiibi ono yazaala abaana be babiri okwali Nfudu ne Kigave, era bwe yali ava e Wassozi ewa Bemba Musota yavaayo nabo, bw'atyo n'ajja asenga ku kizinga Ssese mu ssaza lya Byene ery'e Ssese, era ku kizinga ekimanyiddwa nga Malanga. Bwe yali ku kazinga ako Malanga n'afuna amawulire nti Kintu yeetaaga obuyambi bwe. Jjukira lwaki muyita Kabaka Kintu, nti Kabaka Kintu ono ye tayogerwako nga Ssekabaka. Tugenda kutuuka waawo nawo, njagala tubive kumu nga muli wa Katogo. Kale bw'atyo omusajja oyo Mukiibi bw'amala okufuna amawulire nti Kintu amwetaaga, bw'atyo yasitukira mu ngeri yatega ogw'ekyayi n'agenda eri Kintu. Kale nno Kintu bw'atuuka yamwaniriza era n'amufuula musajja we ow'oku lusegere. Bw'atyo n'agenda amusisinkana ne batandika okweŋŋanga Bemba Musota. Jjukira bulungi nti omusajja ono Mukiibi yali amanyi bulungi nnyo obuva n'obudde obwa Bemba Musota, engeri gy'alwanamu n'amaanyi ge bwe gali. Kale kyamwanguyira nnyo okukozesa okumweŋŋanga ng'ali wamu ne Kintu. Jjukira bulungi nti Kintu naye yali musajja ŋŋwaŋŋuli, mmanzi, mpalabwa, mbagubaggu oba giyite enkoboli. Kale bw'atyo ng'eyeggatiddwako Mukiibi, Kigave wamu n'Enfudu, abaana ba Mukiibi. Bwe batyo beŋŋanga Bemba Musota ne bamutwalaganya entyagi bw'osobola okukiyita, era okakkana baba batuuka bamuggya akaalo kali Wassozi ne bajja nga bamuleeta kaguddeyo okutuukira ddala paka awo e Naggalabi ku lusozi Buddo. Awo e Naggalabi awo jjukira bulungi waliwo n'akaswa, ekiswa ekyo kyerabiddemu erinnya lyakyo ekyamerawo, wabula nti jjukira Bemba Musota aba abuuka awo wennyini, Kintu yennyini bw'amukubira effumu erya Maligobe mu kibya. Effumu eryo eryaweebwa erinnya ery'Akaamaanyi. Jjukira bulungi nti era effumu eryo ffe ab'ekika eky'Embogo ffe tulikuuma ewa Beene. Kale nno Bemba Musota bw'amala okufa, jjukira bulungi nti tumwogerako nga eyafa. Lwaki? Nti yali Kabaka era teboogerwako nga Byobwakabaka, baali Bassaabataka. Kale bw'atyo bw'amala okufa Bemba Musota ono, awo wennyini Kintu bamukubira effumu tebaamuggyaawo, yakalirawo n'ameramu omuti. Omuti ogwo Kabaka kw'atuula nga bamaze okuva mu muzannyo mu lutabaalo luli ne bamutikkira engule. Kintu bw'amala okulya eŋŋoma, musajja w'ono Mukiibi yamwagala nnyo. Mu kumwagala
baafuuka ba kinywi nnyo era bw'atyo n'amuwa omutala ogusangibwa mu Bulemeezi, mu Bulemeezi e Kapeeka. Kale nno bamuwa e Kapeeka, ekyo tekyamuloberanga era yajjanga n'amuyita musajja we ne bagenda mu lutabaalo okuyigga ensolo. Bwe batyo olunaku lumu awo we bagenda mu lutabaalo eyo awo Empigi awo mu Mawokota, mu ssaza ly'e Mawokota, ku kyalo ekimanyiddwa nga ekyalo ekyo bakiyita batya maama, awo e Katende ku kyalo ekyo Ssekiwunga, ku kyalo ekyo Ssekiwunga we baagenda mu lutabaalo ne Kintu. Wabula we baagenda mu lutabaalo Kabaka Kintu teyadda, yabula bubuzi. Era awo nno we waava n'okuwanuuzibwa kuli nti bwe weekanga ogamba neekanze ekintu, kiwanuuzibwa nti oba weekanze Kintu oli eyabula. Ensonga lwaki tayogerwako nga Ssekabaka kuba tiyakisa mukono era yasigala ayitibwa Kabaka na guno gujwa. Bw'atyo Kabaka Kintu bwe yabula. Mukiibi bw'asigala ku kyalo kino, ku kyalo ekyo Ssekiwunga e Katende, bw'atyo kwe yasinziira n'agamba abantu be nti ne bwe ndibanga nfudde wano we ndigwa e Kapeeka muzzangayo Luwanga. Awo ne wava ekigambo Ndugwa ne bamuwa erinnya erya Ndugwa okuva mu Mukiibi omukulu w'ekika ekyo Olugave n'afuuka Ndugwa. Era awo e Katende Ssekiwunga ne waweebwawo omutala ogwo ne guweebwa Ab'Olugave okubanga we wali embuga yaabwe enkulu. Kale Kintu nga tannaba kubula yaleka alonze olukiiko lwe, njagala tuliiseemu amaaso tutunuulire. Lwaliko abakulu bano wammanga. Weewaawo abanywanyi mwebale kuntegeera gata buli avumbe era nkyaliko tubambagge. Kale olukiiko lwa Kintu lwe luno, ngenda kukuwa erinnya omulimu mpozi ate n'ekika. Eyasookera ddala ye yali Kakuluku ku Mukiibi gwe nkugambyeko, oyo yali musajja we Kinywi. Oyo nno Mukiibi omulimu gwe ye yasookera ddala okubeera Katikkiro ng'ava mu kika eky'Olugave. Owookubiri Kisolo, ono yali muwanika wa Katikkiro ng'ava mu kika eky'Engonge. Owookusatu Kyaddondo, ono nno yali ava mu kika, amanya omulimu gwe yali Ssaabaddu ng'ava mu kika kya Nvuma. Owookuna yali Kiwutta ono yali Ssaabagabo ng'ava mu kika eky'Embogo. Yali ava mu kika eky'Embogo. Ojjukira bulungi nti Kiwutta ono kiwanuuzibwako nga eyali ow'Embogo naye ate tiyalya Bwakayiira era kiwanuuzibwa nti ekika kyaffe eky'Embogo kijja na Kimera. Kiwutta ono teyayogerwako nnyo ng'era ebika ebirala ebifaananyirizaako ng'ekyenkima ekyabazzukulu ba Kasujja abo n'ebika ebirala ebiwanuuzibwako bwe bityo. Kale owookutaano Ssebukyu ono yali Ssaabawaali okuva mu kika eky'Enkima. Mujjuke bulungi nti Ssebukyu ye yasookera ddala mu kika eky'Enkima naye teyalya bwamugema era teyayogerwako nnyo ng'ow'Enkima. Owoomukaaga yali Kalibbala, ono nno yali Musaale ng'ava mu kika eky'Ensenene era oyo ye yatwalira ddala omulimu ogwo gw'ekika eky'Ensenene. Kalibbala wali Ensiisi mu Kyaggwe. Ow'omusanvu yali Mubiru, ono nno yali musirikale ng'ava mu kika eky'Emmamba. Ow'omunaana yali Kawungu, oyo nno nga muvubi yali ava mu kika kya Ffumbe. Ow'omwenda ye yali Mabingo ono yali ava mu kika omulimu gwe gwali gwa kuyonja era ng'ava mu kika kya Kkobe. Ow'ekkumi yali Kalumamba ono yali mukubi wa ŋŋoma eza Kabaka Kintu naye ng'ava mu kika kya Nseenene. Ow'ekkumi n'omu yali Mutaawe, oyo nno nga mwetissi okuva mu kika kiri eky'Engabi. Mujjuke bulungi nnyo nti ab'Engabi bano ekika kyabwe
baali bakyondwa mutaawe ono nga yakulira ekika kyabwe era mutaawe yasooka mu kika eky'engabi naye ne bajja baawukana olw'ebyenfuna n'omutaka Nsamba ne baawukana era abakyondwa balala n'ab'engabi bali balala abava mu Mutubaguli abava mu lunyiriri luli amanya abava abatwalibwa akasolya kali akansamba ow'ekkumi na babiri yali Kafuuma ono yali munozi wa mmwanyi eza Kabaka Kintu nga naye ava mu kika kya Nnyonyi ow'ekkumi n'abasatu yali Kiyimbi Obutezi jjukira bulungi nti Kiyimbi Obutezi ono n'obukwakulizo ye mukulu ow'ekika eyasooka mu kika kiri ekyenjaza era ng'omulimu gwali gwa kuyigga jjukira bulungi nnyo nga baali bayizzi ba Kabaka Kintu wali ku mabira nga bakafuna obutaka obw'amabira awo gye baava n'abongerayo ku butaka obulala Kayimbi Obutezi n'obukwakulizo ono ye mukulu eyasooka mu kika ekyenjaza naye yadde era naye yasookamu naye tiyalya bwa kitanda jjukira nti omukulu w'enjaza oyo ayitibwa Kitanda Kayimbi Obutezi tiyabulya kale ow'ekkumi n'abana yasembayo yali Mwanje ono nno yali mukuumi okuva mu kika ekyengo oyo ye Kintu n'olukiiko lwe bwe lwali luyimiridde olwali lufuga Obuganda nga bumaze okufuuka omuganda ogw'awamu kale ekigambo Kabaka kitandika ku mulembe ogwa Kabaka Chwa Nabakka Nabbunga mutabani wa Kabaka Kintu lwaki kitandikira awo Kabaka Chwa Nabakka Nabbunga ow'olubereberye yali omwana owa omukulu owa Kintu jjukira Kintu yazaala abaana bawerako ku bano mwalimu mutabani we Luwaga oyo eyava jjukira nti ab'empologoma batuuma amannya g'abalangira kyava ku mwana oyo Luwaga era gwe muggo gwe yakubisa empologoma ne bagirya nga bayigga ne taata we Kintu ku mutalo ogwo Buwanda ne gumuweebwa omwana oyo Luwaga mu kika n'afuuka ow'ekika eky'empologoma okubanga yatta empologoma n'awukanako n'omulala eyali ayitibwa waali maama mwerabiddemuuko naye nga tuveeyo eyo kale Kintu bw'atyo bwe yayimirira kale nga bwe nkugambye nti Kintu ye Kabaka eyasooka mu Buganda n'azaalwa Chwa Nabakka ow'olubereberye obwakabaka bwe butandikira okutuuma omuntu okuyitibwa Kabaka Ssaabataka okuyitibwa Kabaka we butandikira lwaki Kabaka Kintu bw'amala okubula Chwa Nabakka yaleka nga tannakisa mukono nga alaamye ng'akoze eddaame n'agamba nti bw'akisanga omukono oba bw'aseereranga aggyibwangamu akaba kano ne kawundibwa nga kateekebwako enkwanzi era n'omutaka eyalina okukuuma ekifo ekyo yali omutaka Nasserenga okuva mu kika kiri ekyabazzukulu ba Kasujja ab'Engeye omutaka Nasserenga oyo ye yakuumanga ennyumba eyo omwaterekebwanga obuba bwa Bakabaka ng'ekijjukizo nti Kabaka taseerera kuggwerera era nga bw'omuntu yenna abeera azze alagibwa nti kano kaba ka Kimera kano kaba ka Ttembo kano kaba ka Kiggala kano kaba ka Chwa awo watandikira ekigambo Kabaka era Chwa Nabakka n'asiima omuntu Kabaka okwawukanako kwoyo abeera akisizza omukono afuuke Ssekabaka abeera akyali ku ŋŋoma afuuke Kabaka kale katulabe Kabaka eyasooka Kato Kintu owookubiri Chwa Nabakka mutabani we Kato Kintu ono Busujju we bwali amasiro ge Chwa Nabakka taata we ye Kintu maama we yali Nambi Nantuttuluulu mu kika eky'Engeye jjukira bulungi nti Nambi Nantuttuluulu yali mukyala wa Kintu ekyo mukijjukire bulungi nnyo Kabaka owookusatu Ssekabaka owookusatu ye Kimera kati Kimera ono ebika bya Buganda kwe bikuŋŋaanira era yaweza Obuganda ebika ebisinga byonna bijja ku mulembe gwa Kimera ab'Embogo Enkima n'ebika ebirala nga bwe bimanyi bijja ku mulembe gwa Kimera sijja kugendayo nnyo kuba biwanvu
tujja twala obudde tuyinza n'okusulawo nga tuttaanya ensonga eyo. Wabula Kimera, amasiro ge gali Bumera wali mu Busiro, azaalibwa Omulangira Kalemeera. Mujjukire bulungi nnyo Twannabaka yaliko azadde Omulangira Kalemeera. Omulangira Kalemeera teyalya ŋŋoma, wabula Kalemeera ono yali yakulira Bunyoro. Kalemeera yali yakulira Bunyoro ku kyalo Kibulala, kyokka lengera Kalemeera wajja azaala mu mukyala wa Winyi. Winyi yali kabaka wa Bunyoro ebiseera ebyo. Kati Omulangira Kalemeera n'amuzaalamu omwana, omukyala yali amanyiddwa nga Wannyana ova mu kika eky'Enseenene, n'amuzaalamu Omulangira Kimera. Era Kimera ono Winyi ono owa Bunyoro yayagala nnyo okumutta. Era omusajja oyo Mugema oba Katumba yali owa Mugema, awo waava n'erinnya erya Mugema kubanga yagemanga ebintu byonna ebizibu ebyali bituuse ku Mulangira Kimera ng'amuwonya okuttibwa oyo kabaka wa Bunyoro Winyi, kubanga jjukira nti yanyiiga nnyo Omulangira Kalemeera okuzaala mu mukazi we. Kati awo nno Kimera biwanvu nnyo okugendayo eyo, yadde nga byonna mbirina mu mutwe muno, naye tujja kusulawo. Kale kansooke tulabe ebimpimpi. Kimera nkugambye amasiro ge gali Bumera wali mu Busiro. Taata we Omulangira Kalemeera ataakonola ŋŋoma, oluvannyuma yali akomawo n'aseerera teyasobola kutuuka mu Buganda kunokola ŋŋoma. Kale nno bw'atyo Kimera n'akonola eŋŋoma ya jjajjaawe Twannabaka. Maama wa Kimera Namasole Wannyana okuva mu kika eky'Enseenene. Kabaka owookuna ye Ttembo. Ono nno Ttembo amasiro ge gali Bujuuko wano mu Busiro, era nga naye mutabani w'Omulangira Lumansi. Jjukira bulungi nnyo nti Omulangira Lumansi ono naye teyalya ŋŋoma, y'omu ku baana ba Kimera, naye teyalya ŋŋoma. Mutabani we Ttembo ye yalya eŋŋoma. Omulangira Lumansi ye taata wa Ssekabaka Ttembo. Maama wa Namasole azaala Ssekabaka Ttembo yenna Ttembo okuva mu kika eky'Emmamba. Owookutaano Kiggala ono amasiro ge gali wali Ddambwe mu Busiro. Taata we ye Ttembo, maama we yenna Ttembo, era nga ono naye ava mu kika kya Ŋŋongi. Namasole oyo Nattembo azaala Ssekabaka Kiggala. Ow'omukaaga ye Kiyimba, Kabaka Kiyimba oba Ssekabaka Kiyimba ono. Amasiro ge gali wali Ssentema mu Busiro. Taata we ye Kiggala, maama we oba Namasole Nabukalu ava mu kika eky'Olugave. Ow'omusanvu Kayima. Nandibadde nkuwa n'emyaka gye baafugirako naye kijja twala obudde bungi kuba gyonna weegiri. Ow'omukaaga ye Kiyimba mumaze okuva wali amasiro gali Ssentema Busiro. Taata we ye Kiggala, Nabukalu okuva mu kika eky'Olugave ye Namasole we. Kayima amasiro ge gali wali Nabulagala Busiro gendogera ku Nabulagala mba njogera Kasubi. Ono nno Omulangira Wampamba ye taata we teyalya ŋŋoma. Omulangira Wampamba we teyalya ŋŋoma, jjukira bulungi nnyo, naye ate mutabani we Kayima n'alya eŋŋoma. Kale nno ono maama we ye Nakayima okuva mu kika eky'Obutiko. Ow'omunaana Nakibinge. Kabaka Nakibinge ono amasiro ge gasangibwa wali eri Kongojje mu Busiro, era nga taata we ye Kayima, maama we ye Nakibinge. Nedda si Nakibinge, ye Nababinge munansonyiwamu okuva mu kika eky'Emmamba. Ow'omwenda Kabaka Mulondo mumanyi bulungi, ndowooza mumuwulirako nga bamwogerako nnyo. Kabaka Mulondo ono amaka ge gali wali eri Bulondo mu Busiro, era maama we ye Nakibinge. Taata we ye Nakibinge manya, maama we ye Namulondo okuva mu kika eky'Obutiko. Ow'ekkumi Jjemba mu kika ekyo amasiro ge gali wali Bubango mu Busiro. Ono nno taata we ye Nakibinge, maama we Najjemba mu kika eky'Eŋŋongi. Ow'ekkumi n'omu Kabaka Ssuuna ow'olubereberye. Kabaka Ssuuna ono ow'olubereberye Baba Kayiira ojja kutusonyiwamu
tusooke tuve mu musomo. Busitiika buno sooka obugyewo okwo, tusooke tuve mu musomo. Kabaka Ssuuna ow'olubereberye, amasiro ge gasangibwa wali Jjimbo mu Busiro, taata we ye Nnakibinge, maama we ye Nassuuna okuva mu kika eky'Emmamba. Ow'e12 ye Ssekabaka Ssekamaanya. Ssekamaanya amasiro ge gasangibwa wali Kkongojje mu Busiro, taata we ye Mulondo, maama we ye Nnakku mu kika eky'Effumbe. Ow'e13 Kabaka Kimbugwe. Kimbugwe amasiro ge gasangibwa wali Bugwanya mu Busiro, taata we ye Ssuuna ow'olubereberye, maama we ye Nnaluggwa okuva mu kika eky'Endiga. Kale katweyongereyo nga tubambagga nagamye paka bwe tutuuka ku matikkira ga Beene, tusooke tuyite ku bassekabaka abaasooka ate okutuuka ku ono owa 36. Tukomye ku ani? Tukomye ku Kimbugwe ow'e13. Tubagambye nti amasiro gali wali Bugwanya mu Busiro, taata we Ssuuna ow'olubereberye, maama we Nnaluggwa okuva mu kika eky'Endiga. Ow'e14 Kateregga. Buteregga amasiro ge gasangibwa wali mu Busiro ate nga taata we ye Ssekamaanya, maama we ye Nnabagereka okuva mu kika kiri eky'Obutiko. Ow'e15 ye Mutebi ow'olubereberye. Ndowooza muwulira nnyo nga bagamba nti ono Kabaka Mutebi owookubiri. Kaakati Mutebi ow'olubereberye yali Ssekabaka ow'e15. Amasiro ge gasangibwa Kkongojje wali mu Busiro era nga ono yali mutabani wa Ssekabaka Kateregga, maama we Namutebi mu kika eky'Emmamba. Ow'e16 ye Ssekabaka Jjuuko. Amasiro ge gasangibwa Bujuuko wali mu Busiro, taata we ye Kateregga, maama we ye Namutebi okuva mu kika eky'Emmamba. Ow'e17 Kayemba. Amasiro ge gasangibwa wali Nabulagala Kasubi, ono taata we ye Kateregga, maama we ye Namutebi mu kika eky'Emmamba. Kati wuliriza wano, Ssekabaka Kateregga yawayira omukyala Namutebi abamu ku baali abazaana be, n'amuzaalamu abalangira 3, bonna ne bakoonola eŋŋoma, omukyala y'omu. Jjukira bulungi nti yamuzaalamu Mutebi ow'olubereberye, n'amuzaalamu Jjuuko ne Kayemba, bonna ne bakoonola eŋŋoma. Katulabe 18 Ssekabaka Tebandeke. Ssekabaka Tebandeke ono amasiro ge gasangibwa wali Bundeke mu Busiro, taata we Mutebi ow'olubereberye, maama we ye Nabukalo okuva mu kika eky'Olugave. Ow'e19 Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula ono amasiro ge gasangibwa wali Musaaba mu Busiro, ono taata we ye Jjuuko, maama we ye Nandawula mu kika eky'Enseenene. Ow'e20 Kagulu. Ssekabaka Kagulu ono amasiro ge gasangibwa wali Bbunga mu Busiro, ono nno mutabani wa Ssekabaka Ndawula, maama we ye Naggujja mu kika eky'Enjovu. Owa21 Kikulwe. Ssekabaka Kikulwe amasiro ge gasangibwa wali Kaaliiti mu Busiro, taata we ye Ndawula ate nga maama we ye Nabikulwe mu kika kiri ekyengo. Owa22 Ssekabaka Mawanda. Ssekabaka Mawanda taata we amasiro ge gasangibwa wali Sseerinnya mu Busiro, taata we Ndawula, maama we Nakidde Luyiga mu kika kiri ekyengo. Owa23 Mwanga ow'olubereberye. Kati jjukira nti mwawulira ne Mwanga owookubiri, kati Mwanga ow'olubereberye wuuno yali Ssekabaka wa 23 okutuula ku Nnamulondo. Ssekabaka ono Mwanga ow'olubereberye amasiro ge gasangibwa wali Kavumba gasangibwa Kavumba mu Busiro. Ono nno mutabani w'Omulangira Goloba Musanje. Mujjukire bulungi nnyo nti Omulangira Goloba Musanje yali muganda wa Kabaka Ndawula, wabula Goloba Musanje teyalya ŋŋoma naye yazaala abaana 3, bonna ne bakoonola eŋŋoma, era nga yabazaala mu mukyala omu, yabaka naye mu mukyala omu. Omukyala ono Nabulya Nnaluggwa ow'ekika eky'Endiga. Yazaala abalangira okwali Mwanga, Namugala, Owa24 n'Owa25 Kyabaggu, bonna balangira abava mu lubiriizi lw'Omulangira Goloba Musanje atakoonola ŋŋoma, kyokka abaana be bo ne bakoonola eŋŋoma.
kale owabiri mu abana ye Ssekabaka Namugala. Wano nno amasiro ge gasangibwa wali eri Buyamba mu Busiro. Nkugambye bulungi nti taata we ye Mulangira Goloba Musanje, maama we ye Nawulya Nnaluggwa mu kika eky'Endiga. Owabiri mu abataano Kabaka Kyabaggu. Ssekabaka Kyabaggu amasiro ge gasangibwa wali eri Kyebando mu Busiro. Ono naye mutabani w'Omulangira Goloba Musanje era nga maama we y'omu Nawulya Nnaluggwa mu kika eky'Endiga. Owabiri mu mukaaga ye Jjunju. Ssekabaka Jjunju amasiro ge gasangibwa wali eri Luwanga mu Busiro. Taata we Kyabaggu era nga maama we ye Nanteeza mu kika kiri eky'Enjovu. Owabiri mu omusanvu ye Ssekabaka Ssemakookiro. Mujjukire bulungi nti Ssekabaka Ssemakookiro ono omulembe gw'embidde eŋŋanda kwe gutandikira ng'esimbibwa mu lusuku lwe. Weewaawo eyo nayo nsonga nkulu nja gittaanyaako gye bujja eyo mu buwangwa n'ennono. Ssekabaka Ssemakookiro owabiri mu musanvu era nga amasiro ge gasangibwa wali eri Kisimbiri mu Busiro era nga taata we Kyabaggu, maama we Nanteeza mu kika eky'Enjovu. Owabiri mu omunaana Kamaanya. Ono nno amasiro ge gasangibwa wali Kasengejje mu Busiro. Jjukira bulungi nti kyetwala Ssekabaka Ssekamaanya ono Kasengejje mu Busiro yali mukazi, omukazi oyo mwogerako nnyo yali amanyiddwa nga Nakasi. Yamusingira ebingi nnyo. Kale nno amasiro ge gasangibwa wali Kasengejje mu Busiro. Taata we ye Ssemakookiro, maama we Namasole Nansikombi okuva mu kika kiri eky'Enseenene. Owabiri mu omwenda ye Ssuuna owookubiri. Mujjukire bulungi nti Ssuuna owookubiri ono yatunda Namasole Nakkazi Muganzirwazza eri mu Bawalabu. Jjukira nti yamuguza Abawalabu n'amutwala e Zanzibar n'azaalayo King Sawulo ow'omukaaga. Jjukira bulungi nti Nakkazi Muganzirwazza oyo yali mukyala wa Ssekabaka Ssuuna owookubiri era Nakkazi Muganzirwazza ye Namasole wa Muteesa ow'olubereberye ne Kabaka Sultan ow'omukaaga eri mu Zanzibar. Ye mukyalo oyo yazaala bakabaka babiri mu Bwakabaka obw'enjawulo. Yazaala abalangira babiri ne balikoonoola eŋŋoma mu bufuzi obw'ennono obw'enjawulo. Ye mukyalo oyo Nakkazi Muganzirwazza. Weewaawo. Kale Muteesa ow'olubereberye ye Waasatu. Amasiro ge gasangibwa Nabulagala wali Kyaddondo. Ono nno taata we ye Ssuuna owookubiri, maama we Muganzirwazza nga bwe mbannyonnyodde okuva mu kika eky'Enjovu. Owasatu mu omu ye Mwanga owookubiri. Amasiro ge gasangibwa wali Nabulagala Kasubi Kyaddondo. Taata we ye Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye, maama we Namasole. Namasole ono yali ayitibwa Baagala yazze okuva mu kika kiri eky'Engonge. Owasatu mu abasatu ye Ssekabaka Kiweewa. Kiweewa ono mujjukire bulungi nti Kabaka Mwanga ono ng'ogyeko ekyokuba nti yatta abajulizi, ng'ogyeko ekyokuba nti abajulizi baafa ku mulembe gwe, yatawaanyizibwa nnyo Bwakabaka bwe kubanga baganda be omwali Kiweewa ne Kalema baamukijjanya nnyo ne bamuwaŋŋangusa ne batuuka n'okuviirako Katikkiro Sir Apollo Kaggwa okuleeta Kabaka Chwa owookubiri nga muto ddala n'amutuuza ku Nnamulondo ya kitaawe, kyokka nga ne Kabaka aliko tannabakiisa mukono. Kale katweyongereyo. Ssekabaka owasatu mu ababiri ye Kiweewa nga bwe nkunnyonnyodde. Ono amasiro ge gasangibwa wali Masanafu Kyaddondo. Ono nno naye taata we ye Muteesa ow'olubereberye, maama we ye Kiribakka okuva mu kika eky'Emmamba. Owasatu mu abasatu gwe ŋŋendako ye Kabaka Kalema, Ssekabaka Kalema. Ono nno naye jjukira nti bano baali baluganda bonna bonsatule okwali Mwanga ow'olubereberye, Kiweewa wamu ne Kalema.
obwa 230 eyo kalema gwe mbagambye. Amasiro ge gasangibwa wali Mmande mu Busiro. Taata we Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye era nga maama we ye Ndibawakanya mu kika eky'Emmamba. Tutuuse ku 340 ye Chwa owookubiri. Taata we amasiro ge gasangibwa wali Nabulagala Kasubi. Taata we Mwanga owookubiri era nga maama we ye Evelyn Kulabako mu kika eky'Engabi. Owa 350 ye Ssekabaka Sir Edward Frederick Luwangula Muteesa owookubiri. Ono nno amasiro ge gali wali Naggalabi, gali Nabulagala musenyu si Naggalabi, gasangibwa Nabulagala wali Kasubi mu Kyaddondo. Ono nno taata we ye Chwa owookubiri era nga maama we ye Namasole Irene Drusilla Namaganda okuva mu kika eky'Ente. Ssekabaka Chwa owookubiri, mujjukire bulungi nti mu Buganda n'ennono tekikkirizibwa mu nnono ya wano Kabaka kukubibwako kalulu ng'atuzibwa ku Nnamulondo. Naye mujjukire bulungi nnyo nti Chwa owookubiri ono yakubibwako akalulu olw'okuba nti yali muto era ng'akalulu k'okuwanika emikono katandikira ku mulembe gwe mu mwaka 1897 era nga yawangula nga afuna ebitundu 7 ku buli 100 ng'awangula banne. Jjukira bulungi nnyo nti Katikkiro oyo Sir Apollo Kaggwa yaddibaga nnyo bannaye Obuganda n'akatagga bukatazzi. Yaddibaga nnyo ensonga n'akatagga bukatazzi lwakuba nti munnaaye ebyo bya musajja yeekisiza. Kale ate nga jjukira bulungi nti Kabaka Chwa oyo owookubiri akagera yatuzibwa ku Nnamulondo nga muto yalwala. Yasooka n'alwala obulwadde obw'olukusense nga aweza emyaka 3. Jjukira ng'ali ku Nnamulondo. Ne bamukolera ekituuti mu Lubiri. Ekituuti ekyo kyatuma kyekulidde. Musobola okuyitirayo ne mukirambulako kikyaliyo, kikuumibwa bulungi nnyo. Kye kituuti Kabaka oyo Chwa owookubiri kwe yatuuzibwanga ng'ayota omusana oluvannyuma lw'okulwala obulwadde obwo obw'olukusense. Kale tutuuse ku Kabaka Ronald Frederick Luwangula Kimera Mutebi owookubiri Edward. Ono nno Mutebi y'ono ebyafaayo bye. Weewaawo bakika mwebalige okuntegeera agatabulira vvumbe. Tutuuse ku Kabaka Ronald Frederick Edward Luwangula Mukaabya Kimera Kalemansinjo Ssebunywa Mutebi owookubiri Cuucu Lukoma Nantawetwa Magulu Nnyondo. Ono nno yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi gwali gwa 4 mu mwaka 1995. Ekyo ne kikufuula nti aweza emyaka 66 egy'obuto. Ye Kabaka owa 36 mu luse luno olwa Kintu era nga yakanamuka mu mwaka gwali gwa 1999. Ekyo nno ne kimufuula okuba nti yatuuzibwa ku Nnamulondo ennaku z'omwezi nga 31 omwezi ogw'omusanvu mu mwaka 1993. Era nno Kabaka ono emikolo gyakolebwa bulungi ddala. Jjukira bulungi nti yazaalibwa wali mu ddwaliro erya Mulago wabula kingenda obbawaako ekikusike kino njagala nkigabaneko nammwe bantu bange. Ebyafaayo bigamba nti bw'obiyingira ennyo munda Kabaka Ronald Frederick Muwenda Luwangula Mukaabya Mutebi owookubiri Ssebunywa Cuucu Lukoma Nantawetwa Magulu Nnyondo Ssaabalongo Ssaabalangira Nantaddibwamu Nantakubwa Mugongo teyazaalibwa Mulago yadde nga bibikibwa naye yazaalibwa mu ddwaliro eryo akaseera ako yali liyitibwa kati liyitibwa Mengo Hospital naye ng'akaseera ako yali yitibwa Namirembe Hospital. Ly'eddwaliro lyaffe erya Buganda mwe yazaalibwa
naye kati bibikibwa nti yazaalibwa Mulago. Abaagala okumanya ebisingawo nja bikuwa naye nga ndowooza tuli mu kabookisi kubanga bya musajja yeekisiza. Bw'atyo taata we Sir Edward Muteesa owookubiri nga mamma we Namasole Sarah Nalule, Abalangira n'Abambejja, Jjunju Kiweewa, Victoria Nkinzi, Joan Tebatagwabwe Nassolo, Sarah Katalina Ssangalyambogo, Simakookiro Richard. Abo nno be baana ba Kabaka Ronald Frederick Muwenda Mutebi owookubiri. Weewaawo baakika mwebalege okuntegera agatawulira vvumbe, mwenna abaliko nga tuttaanya ensonga y'amatikkira ag'Abeene. Mwebalege, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Weewaawo tukyabambagga ku matikkira gano aga Abeene, era nga gano nno gabeera matikkira aga 28. Weewaawo kale nno bwe tutyo tubambagge ate tulabe biki, mikolo ki egimukolebwako n'ebyetaagisa abataka ab'enjawulo abakola emikolo egyo egy'okumutikkira. Okusookera ddala ekika eky'embogo, nsonyiwemu anti olwo ntudde nnyo. Ekika eky'embogo, Omutaka Jjajja Ssekayiba Kaddu bw'amala okukongojja Omulangira Kimera nga bava Kaalomazigita akaliraanye akabuga Kibulala, oluvannyuma lw'okuba nti Kimera bwe yali mu lugendo lwe olumuzza okulya eŋŋoma, Omulangira Kimera yakoowa. Kale nno bw'atyo jjajjaffe Makumbi, taata wa Namagembe, taata wa Kaddu, bw'atyo yalagira mutabani we Kaddu akongojje Omulangira Kimera. Bw'atyo n'amuteeka ku mabega ge. Omulimu ogwo ekigambo ekyo ne kituumibwa okukongojja. N'amuteeka ku mabega ge n'amusitula. Kabaka Omulangira Kimera Ssaabataka eyali aliniridde okulya eŋŋoma. Mujjuke bulungi nnyo nti Kabaka nga tannaba kulya ŋŋoma afuuka kubeera Ssaabataka nga bwe kyali mu lubereberye. Asooka kubeera Ssaabataka, oluvannyuma n'asooka alya eŋŋoma n'ayitibwa Kabaka. Kale nno awo tufunira omulimu gw'obukongozzi. Era Kaddu Ssekayeba, essiga ekkulu mu kika kyaffe eky'embogo, ly'essiga omuva Ssekayeba oyo akongojja Ssaabasajja nga tugenda ku mukolo ogwo ogw'okumutikkira. Weewaawo ab'embogo gwe mulimu gwe tusookera ddala okukola ku mukolo ogwo omukulu. Kale bw'atyo ekiggwa ekyo nga tutuuse e Nnaggalabi Buddo, wano nno we wali ekinyosi kyonna ekizimba we kikuŋŋaanidde kyabikire awo. Jjukira bulungi nnyo Kabaka asooka n'agenda mu muzannyo guli gwe bayita luba lutabaalo lwe bayita olw'ebirumbirumbi. Olwo nno olutabaalo alubeeramu n'Omutaka Ssemanobe. Omutaka Ssemanobe oyo ava mu kika kya Mmamba, bwe mba seerabidde. Bwe nzijukiranga bakijjukiranga si Wammamba osobola okuntangaaza naye nga nzijukiranga eky'Emmamba. Bw'aba agenda mu lutabaalo olwo n'Omutaka Ssemanobe, Kabaka akwasibwa effumu eryo eriyitibwa Kaamaanyi, n'akwasibwa n'omutego wamu n'akasaale. Ne bagenda mu lutabaalo era singa aluwangula olwo nno kyerambika lunye nti eyo y'empologo nti oyo ye Ssaabataka alindiridde okulya eŋŋoma era ye mulangira atuukanyetuukanye n'okulya Obwakabaka bwa Buganda. Ekyo nga kiwedde, nga bavudde mu lutabaalo, Kabaka addamu n'akwasibwa omusaale, omutego wamu n'akasaali. Abantu abasooka mu kifo kino ababiri bateekwa kubeera basajja.
bwe basooka mu kifo kino ŋŋamba ennaggalabi buddo bayimirizibwa ebuuyi emabega w'akaswa ke naggambyeko ako erinnya lyakola kuba ndyerabiddemu nja kulirinnyonyezaako nja kulikuwa bayimirizibwa mabega w'akaswa ako kabaka olwo n'abeera ebuuyi n'akwata omutego n'akasaale n'aleega n'alasa bw'alasa akasaale ge kakutte oyo aziikibwawo wabula ono asigaddewo ayitibwa kaawonawo oli akasaale ke kakubye erinnya lye aweebwa erinnya ndyerabiddemuuko era ng'aguba mukolo gw'amaanyi nnyo lwaki ekikolwa ekibeerawo ekiteekesawo ekikolwa ekyo okukakasa nti nze nsobola okulanirira Obuganda era nze bammwe nze Ssaabasajja nze Ssaabalongo era nsobola okukwata akasaale ne nnwanirira abantu bange nga nkuba abalabe bange bonna ne baba bafuuse balabe be lwaki nti bayimiridde mu maaso ge aba alina kubaggyawo ng'akozesa akasaale n'omutego oba guyite omusaale kale nno ekyo kiba kiwedde kabaka bw'atyo agenda bukkolokkolo ku ntebe eyo gye mwalaba omusajja oli nga agyepampalikako bw'atuuka ku ntebe eyo wuliriza kiki ekikolebwa nga bali mu kitundu ekyo okusookera ddala omutaka Nankere okuva mu kika eky'Emmamba bwe bamala okuva mu muyiggo ogwo ogw'okulasa wamu na guli ogw'ebirumbirumbi amuleeta ku ntebe eno Mugema n'amuyimirizaako ng'amukutte ku mukono gwe ogwa ddyo mujjukire bulungi kabaka akwatibwako Mugema yekka nga bali ku mukolo guno Mugema yekka yamukwata ku mukono ogwa ddyo n'amusumikako ebintu bye ŋŋenda obbawa wammanga omukolo gwo ne gusobola okutambula obulungi nnyo ddala ddala wabula nga tannaba kumusumika bintu ebyo omutaka Gabunga omutaka Nankere okuva mu kika eky'Emmamba amukwata n'amusumika enkoofiira engule eyo eyitibwa enguugu nagyogeddeko wali mu ntandikwa muddawo ne babuuza nti engule ya kabaka gye bamusumika nga bali enaggalabi eyitibwa etya eyitibwa enguugu era engule eyo mu buwangwa bwa wano agyambala omulundi gumu gwokka ng'atuuzibwa ku Nnamulondo taddamu kugyambala kubanga eyambalwa Ssaabataka jjukira nti bw'amala okugyambala ye mukakasa nti afuuse kabaka era awo eterekebwa omutaka akuuma ekifo ekyo nja kujja mubawe kubanga ebimu byetaaga kunoonya omutwe gwetikka ebintu bingi weewaawo tegunnakaddiwa nnyo naye gubamu ebintu bingi kale nno nabwe kityo nga bamaze okumwambaza enguugu weewaawo amayengo gaali galanise okukyankalanamu kabaka nga maze okwambazibwa enguugu oba giyita engule musonyiwemu kabaka nga amaze okwambazibwa enguugu omutaka Nankere nga amaze okukola omukolo ogwo kati ate awo omutaka ono ow'ekika ekyenkima Mugema gwe mba njogerako omutaka Mugema atuula Wambaale ebbira wali mu Busiro jjukira bulungi nti bano be bazza eŋŋoma ku mulembe guli omumera Ssekabaka Kimera Kalemansinjo bisatu byomera ng'akomezebwawo Mugema jjukira nti Mugema oyo Katumba eyasooka mu bwa Mugema ye yamukuza n'abagambye nti nja kujja mbawe ebintu ebyo ndowooza ku lunaku olunaddako si leero kuba leero tusomye bingi
Omutaka Mugema ono nno yakulira ekika ekyenkima yasumika Kabaka amukwata ku mukono gwe ogwa ddyo nga bwe nabannyonnyodde n'amuyimiriza ku Nnamulondo. Jjukira n'agenda tamutuuzaako, amuyimirizaako buyimiriza era n'enguugu eno ajambazibwa ayimirizibwako buyimirizibwa. Lwaki? Ekyo nno kyatandika ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chowokubiri, kubanga jjukira nti yali akyali muto ng'ate alina okwambazibwa enguugu eyo, ng'alina kuyimirizibwako Obuganda busobole okumulengera. Kale nno awo ennono ye we yatandikira. Mpozzi kye Ssaabagambye eky'okujja bakabaka obuba, ennono eyo kansooke nkaggyewako nako. Ennono eyo ey'okugyamu bakabaka obuba tekyaliwo. Ssekabaka Muteesa Walugembe Mukaabya Luwangula ow'olubereberye bw'amala okukoonola eŋŋoma ya kitaawe Ssuuna owookubiri n'adibya enkola eyo, ennono eyo n'agidibya kubanga yali emalako bassekabaka emirembe. Kale nno nabanga bakabaka tebakyaggyibwamu buba obwo, tebukyaggyibwamu. Era jjukira bulungi nti n'Omutaka Nasserenga eyakuumanga ekifo ekyo awaateekebwanga obuba bwa bakabaka bwa bassekabaka yaggyibwawo ku kifo ekyo n'aweebwa okukuuma ekkubo erigenda ewa Nabikande. Jjukira bulungi nti Nabikande ye mukyala oyo azaalisa Abakembuga, kati omulangira oyo Omutaka Nasserenga yakuuma ekkubo eryo. Weewaawo eyo nayo musomo mulamba okugendamu lunaku kuziba. Kale tukomye ku Mutaka Mugema nga tulaba ayimirizza Kabaka ku Nnamulondo, bamaze okumwambaza enguugu. Bw'atyo Omutaka Mugema akwata olubugo n'amusumika ku mukono gwe ogwa ddyo, ng'amakulu agali mu kino, amakulu g'olubugo olwo kukakasa nti ggwe Ssaabasajja, ggwe nnyini nsi. Ojjukire bulungi nti nabategeeza nti Buganda eyitibwa ensi, eyitibwa ensi kubanga yali ensi muwawa ey'awamu. Era nno bwe gutyo ennono yaffe nti Buganda eyitibwa ensi ng'eggwanga eddamba. Mujjukire bulungi nnyo nti yasabibwa okwegatta ku Uganda ey'awamu. Eyo nayo nandibadde ŋŋendayo naye katumalirize omukolo guno ogw'amatikkira. Weewaawo bw'atyo nga kikakasa nti yeggwe Ssaabasajja era yeggwe nnyini nsi. Kale bw'atyo bw'amala okumusumika olubugo olwo ku mukono gwe ogwa ddyo, olwo nno Mugema oyo yennyini nga asumika Kabaka eddiba ery'ennyana. Mujjukire bulungi nnyo nti ku mulembe guli Omumera, Kimera bw'ava ku kyalo ekyo Mazigita mu Bunyoro, yajja n'ennyana ye era yajja asumikiddwa amaliba ag'ente. Kale nno nawe gutyo Kabaka yenna abaakoonodde eŋŋoma asumikibwa amaliba okujjukira Kimera. Era bw'atyo Mugema akwata eddiba ly'ennyana n'alisumika Kabaka. Kano nno nga kabonero akalaga nti yeggwe addidde jjajjaawo Kimera mu bigere, yeggwe addidde jjajjaawo Kimera mu bigere. Kale Omutaka Mugema ye gyonna emirimu yagikola, era nga banyonnyodde nti yakwata Kabaka omukono ogwa kkono yekka yakkirizibwa. Katunuulire Omutaka Kasujju Lubinga. Omutaka Kasujju Lubinga ono nno aba yeddira Lugave era nga muzzukulu wa Nduggwa Katende wali e Ssekiwunga mu Mawokota. Ono nno naye alina omukolo gw'akola ku Kabaka. Ku mukolo ogwo ogw'okumutuuza ku Nnamulondo, ono asumika Kabaka olubugo ku mukono gwe ogwa kkono. Ojjukira nti mbagambye Omugema amusumika olubugo n'eddiba ly'ennyana, ku mukono ogwa ddyo kwamusumika olubugo. Kati Kasujju Lubinga aleeta olubugo n'alumusumika ku mukono ogwa kkono, ng'amakulu g'olubugo olwo kulaga nti yeggwe Ssaabasajja
gwe Ssaabalongo era ye gwe afuga gwafuga Bassaalongo bonna. Era bw'atyo amwambaza eddiba ly'engo. Omusajja oyo omutaka oyo Kasujjulubinga yamwambaza eddiba ly'engo kungulu. Kano nno amakulu g'eddiba lino ge gano gali nti ye ggwengo abakopi bwe buyozi. Mujjukire bulungi nnyo nti engo mu butonde bwayo akayozi keefaananyirizaamu engo. Kati eddiba lino liba lyangu okulaga nti Kabaka ye ggwengo abakopi bwe buyozi. Weewaawo katweyongereyo n'emikolo egikolebwa ku matikkira ga bbaffe. Weewaawo katweyongereyo n'amatikkira ga Beene. Tukomye ku mutaka oyo Kasujjulubinga nga tulabye nti amusumisa eddiba ery'engo. Katunuulire omutaka Kakinda. Omutaka Kakinda ava mu kika eky'Ekkobe. Ava mu kika eky'Ekkobe. Ono nno obutaka bwe busangibwa wali Jjalamba mu Mawokota. Ono aleeta olubugo oluyitibwa Olukinde era nga aluleeta n'alukwasa Mugema awo nno n'alwambaza Kabaka ng'omunagiro. Olwo nno mujjukire bulungi nti omunagiro kye kikolwa kye nabagamba wali kitegeeza okunagirako ekintu kungulu. Kale nno lwe lubugo olwo Mugema ono lwasumika Kabaka kungulu nga lukolebwa omusajja oyo Kakinda okuva mu kika eky'Ekkobe era olubugo olwo mbagambye luyitibwa Olukinde. Kale nno era omutaka Kakinda oyo yennyini yalukomaga. Weewaawo Mukwenda ng'ono nno ye Ssaabagabo era nga mujjukire bulungi nnyo nti edda Obwassaabagabo buno bwalibwanga Bambogo bokka wabula nga kati byakyusibwamu. Kati nno omutaka oyo Mukwenda tali Mukwenda, ayitibwa Mukwinda. Oyo aleeta engabo n'amafumu 2 n'abikwasa Kabaka. Amakulu gali nti buli mulabewo yenna olina kumuwanguzanga amafumu ago. Buli mulabewo yenna olina okumuwanguzanga amafumu ago mu ngeri y'okukuuma Obuganda wamu n'abantu bo. Kale nno ge mafumu ago gamukwasibwa. Mujjukire bulungi nnyo tukekubeera effumu eryo ery'akamaanyi lye tukuuma n'effumu eddala eriyitibwa ani? Effumu eryo ndyerabiddemuko nja kulibawa. Weewaawo katweyongereyo n'emikolo egikolebwa ku matikkira. Weewaawo banywanyi mwebalige kuntegeera gatabulira vvumbe. Tukyaba mbagga n'amatikkira ga Beene. Omutaka Kajubi Batema ono nno ava mu kika kya Nseenene era nga beera muzzukulu wa Kalibbala Ensiisi wali mu Kyaggwe. Ono nno ye aleeta olukwanzi n'alwambaza Kabaka ku mukono gwe ogwa kkono. Mujjukire bulungi nnyo nti nabagambye nti Mugema yekka yakwata ku mukono gwa Kabaka ogwa ddyo. Kati tulaba Omutaka Kajubi ono Batema ava mu kika kiri eky'Ensenene muzzukulu wa Kalibbala wali Ensiisi mu Kyaggwe aleeta olukwanzi n'alusumika Kabaka ku mukono gwe ogwa kkono. Era nga mujjukire bulungi nnyo nti Wannyana Namasole wa Ssekabaka Kimera yayambazanga Ssekabaka Kimera enkwanzi, ebikomo nga abitunze mu nkwanzi. Era kati ekyambaza Kabaka yenna abaalidde eŋŋoma kujjukira Kimera
nti naye yayambalanga enkwanzi nga Namasole oba maama we Wannyana yazimwambaza. Weewaawo katunuulire Omutaka Sseggulu. Omutaka Sseggulu ono ava mu kika kiri eky'Olugave. Ono nno ye aleeta ekikomo. Ekikomo kino kiyitibwa kiyitibwa kitya maama? Kiyitibwa kitya? Kiyitibwa ekitaabule. Ekikomo ekyo kiyitibwa ekitaabule. Akireeta n'akinaanika kabaka ku mukono gwe ogwa kkono. Weewaawo ng'amakulu agali mu kino nti ono ye mulangira alidde Obwakabaka, ye mulangira alidde eŋŋoma, era ekikomo ekyo kimwawula ku balangira abalala. Ekikomo ekyo kimuyamba okumwawula ku balangira abalala. Jjukira nti kiba kiwundiddwa bulungi nnyo nakyo enkwanzi ez'enjawulo. Mujjuke bulungi nti enkwanzi osobola ziyita embira mu lulimi olutegeerekeka amangu. Weewaawo katunuulire Omutaka Namutwe. Ono nno nga yamyuka Ssekiboobo. Omutaka Namutwe yamyuka Ssekiboobo. Ono naye aleeta omusaale. Ojjukira bulungi nti omusaale gwe guli gwe naggambye gwe bateekamu akasaale. Osobola okuguyita omusaale oba akatego, amanya oba omutego. Aleeta omusaale wamu n'akasaale kaakwo, n'abikwasa kabaka. Ng'amakulu agali mu kino nti n'obwasigala, amakulu agali mu kino gagamba nti n'obwasigala n'obusagala wabuwangula. Munansonyiwamuko nkugamba nti n'obusagala wabuwangula, era ng'obuwanguza busaale buno. Mujjukire bulungi nnyo nti obusagala, bwe twogera ku busagala tuba twogera ku Bwakabaka buli obwankole. Tuba twogera ku Bwakabaka buli obwankole bwe buyitibwa obusagala. Kati ge makulu g'obusaale buno nga gali nti n'obusagala wabuwanguza obusaale buno. Weewaawo katunuulire Omutaka Kayima. Ono nno yakulira essaza lya Mawokota. Abava e Mawokota Kajjambo. Omutaka Kayima ava e Mawokota. Ono naye aleeta akasaale wamu n'omusaale, n'abikwasa kabaka, ng'amakulu gali nti ye musaale wa kabaka era ye musaale wa Buganda. Mujjukire bulungi nnyo nti bwe twogera ku musaale tuba tutegeeza omutaka oyo, tuba tutegeeza omutaka oyo Kayima akulira essaza lya Mawokota. Kale katunuulire Omutaka Nsege. Ono nno Omutaka Nsege amyuka Kangaawo. Kangaawo ono yakulira essaza lya Bulemeezi. Ono naye aleeta akasaale. We naye aleeta akasaale mu bufu bwe bumu nga n'abalala bwe bakoze wali. Mujjukire nti kabaka akwasibwa obusaale babuwerako, naye nga akasinga obukulu ke kali ke nasoose okubawa, akaleetebwa omutaka oyo, kaleetebwa omutaka oyo Namutwe. Kale katunuulire Omutaka Masembe. Omutaka Masembe ono weewali maya mwannyinaze Madiina akutumiddeko. Omutaka Masembe awangalira awo wammwe maya, era nga nno ava mu kika kiri eky'Enseenene. Ono jjukira bulungi nti ye mulunzi wa kabaka, ye alunda ente ya kabaka eri eyitibwa Naamala. Mujjuke bulungi nti ente eyo Naamala ye ente ya Ssekabaka, ente ya Ssekabaka ani Kimera. Yajja n'ente eyo Naamala, era ente eyo yansikirano. Kale nno omutaka oyo Masembe yagirunda. Ono naye aleeta ekyanzi n'akikwasa Mugema. Awo nno Mugema n'asooka akikwasa, atakimukwasa wabula akyanjulayo eri kabaka. Akyanjulayo eri kabaka nti ono ye muyimaawo omukulu alunda ente eyo eri Naamala, era ente eyo yajjajjawo Kimera. Ente eyo yajjajjawo Kimera mwe yanywanga amata. Bye bigambo byayogera nga amukwasa oba nga amwanjulira ekyanzi ekyo. Weewaawo awo nno ne kabaka n'alasaako ku kyanzi ekyo, okukakasa nti
okukakasa nti ekyanzi ekyo akirabye, era akkiriza nti oyo ye muyima we alunda ente eyo. Mujjukire bulungi nti okulasa kitegeeza okusonga ku kintu olunwe, kitegeeza okulasa. Kale Kabaka kyekikola ky'akola ng'asonga ku kyanzi ekyo. Weewaawo ka tweyongereyo n'emikolo emirala egikolebwa nga batikkira Kabaka. Weewaawo ka tweyongereyo mu maaso nga tubambagga n'amatikkira. Tunuulire Omutaka Ssebalijja. Omutaka Ssebalijja ono nno ye musumba owa Kabaka, ye musumba wa Kabaka omukulu, era ng'ono ye ssensaalire e Kawoko. Ono ye ssensaalire e Kawoko era ng'abeera ava mu kika kiri eky'Enjovu. Mu ngeri y'emu naye aleeta ekyanzi nga kibikiddwako ebikomo, bya Lwera kungulu. Ojjukira nti ebikomo bino bibeera biwunde bulungi nnyo mu ngeri enyirivu, ne bibeera nga birabika bulungi ddala. Kale naye aleeta ekyanzi n'akikwasa Mpinga. Mpinga ono ava mu kika kiri eky'Olugave. Mujjukire bulungi nnyo nti Mpinga ye yasooka okubeera Ssaabasunda, wabula bwe baali bava okunona Kimera, omumbowa omu n'anyiiza Kabaka Kimera. Omumbowa omu n'anyiiza Kabaka Kimera, era bw'atyo Kabaka yalagira omumbowa oyo abonerezebwe. Yalagira omumbowa oyo abonerezebwe, wabula Mpinga jjukira yali asitudde ekyanzi, nga egambye nti yali omusumba omukulu, yali omusunda omukulu, bw'atyo yali asitudde ekyanzi, yali asitudde ekyanzi. Kale ekyanzi kino kyalimu amata ga Kimera ge yali alina okunywako nga bajja okutuuka e Buganda. Jjukira nti Kimera ono ng'akomawo Buganda okulya eŋŋoma, yajja n'abantu baali bangi okuva mu bika eby'enjawulo. Kimera kale nno bwe yaweebwa omulimu ogwo ogw'okubonereza omumbowa oyo, bw'atyo n'asalawo ekita n'akikwasa ssensaalire oyo gwe ggambye waggulu, Ssebalijja oyo gwe nkugambye waggulu, oyo ssensaalire. Omusajja ono n'asalawo Mpinga, omusajja ono Mpinga okuva mu kika kiri eky'Olugave n'asalawo amukwase ekita ekyo asobole okugenda abonereza omumbowa. Kale omumbowa oyo bwe yamala okumutta, ekibonerezo kyali kyakufa ebiseera ebyo, bwe yamala okumutta n'akomawo yenna nga abunye, nga yenna abunye omusaayi, yenna ng'ajjudde omusaayi nga gumuvulubanye yenna. Bw'atyo n'agamba ssensaalire nti mpa ekyanzi kyange kinzirize nkisitule. Ko ssensaalire sisobola kukuddiza kyanzi kino nga wenna ovulubanye omusaayi, era bw'atyo omutaka oyo ssensaalire bw'atyo bw'atwala ekifo ekyo n'akisigaliza ddala eky'obusunda, n'akisigaliza ddala ng'akijja ku musajja oyo Mpinga. Ssensaalire okuva olwo n'afuuka omusunda omukulu. Awo ne wavaawo n'olugero luli olugamba nti nkwatirako tebufuuka bumbowa. Tebufuuka bumbowa. Era Mpinga bw'atyo olw'okuba nti ye yali omusunda omukulu, ssensaalire ono wamukwasa ekyanzi kino yakyanjulayo ewa Kabaka. Yakyanjulayo ewa Kabaka. Weewaawo ka tutunuulire omutaka ono Muzige. Omutaka Mazige jjukira nti ono ava mu kika kya Mpindi era nga ab'Empindi bazzukulu b'Amazige. Ono naye aleeta ekyanzi n'akikwasa, atakimukwasa akireeta n'akiragayo eri Kabaka, n'amugamba nti kino kye kyanzi kyo,
ekiramula ente eyo eri mbulidde. Mujjuke bulungi nti Kabaka alina ente ez'ebiti eby'enjawulo ng'oggyeko eri Naamala. Kati alina ente eyitibwa mbulidde. Ente eyo eyitibwa mbulidde. Bonna baba boogera ku Bwakabaka nti mbulidde. Era jjukira nti bw'aba nga mwanjulira ekyanzi ekyo amugamba nti eno kino kyekyanzi kyo ekibaamu ekibeeramu amata agava mu nte eyo eri eyitibwa mbulidde eyandikirwa jjajjaawo Kimera. Bye bigambo by'amugamba nga mwanjulira ekyanzi ekyo. Kale katulabe Omutaka Luboyera. Ono nno obutaka bwe ava mu kika kya Butiko. Ava mu kika kya Butiko. Njukira ng'ava mu kika eky'Obutiko. Ono naye aleeta ekita. Ono nno bw'amala okuleeta ekita kiyitibwa Mwendanvuma. Ekita ky'aleeta ekyo kiyitibwa Mwendanvuma, n'akiragayo eri Kabaka n'amugamba nti kino kye kita kyo nedda. N'amugamba nti kino kye kita kyo mwesengejjera omwenge gwo gw'onywa. Weewaawo omutaka oyo Luboyera naye gwe mulimu gwe gwakola ku Matikkira. Jjukira nti tuli ku mirimu egikolebwa ku Matikkira. Ku Matikkira katulabe Omutaka Kalindaluzzi. Omutaka Kalindaluzzi ono ava mu kika kya Ngeye. Ono naye aleeta ensumbi. Ensumbi eno eyitibwa Lwajjali oba Lwajjaali. Agireeta n'agiraga Kabaka nti eyo y'ensumbi yo mwesenera amazzi go g'onywa. Mujjukire bulungi nti oyo Kalindaluzzi yakuuma oluzzi lwa Kabaka oluyitibwa Kanywabalangira. Oluzzi oluyitibwa Kanywabalangira. Oluzzi olwo simanyi oba lukyaliwo naye nga lwali awo we bamenya ekkanisa awo bayitawo batya awo we bamenya ekkanisa awo mu Kampala awo. Ekifo ekyo nkiyirabiddemuuko naye ng'oluzzi olwo we lusangibwa mu Ndeeba. Awo mu Ndeeba oluzzi olwo we lusangibwa. Kalindaluzzi oyo yali alukuuma. Omutaka Kalindaluzzi oyo yali ava mu kika kya Ngeye nga yalukuuma. Wabula simanyi oba oluzzi olwo lukyaliwo akaseera kano. Kale weewaawo katunuulire abataka ab'enjawulo. Omutaka Kaboggoza Ensagwa ava mu kika kya Ŋŋonge wamu ne munne Ssemwanga. Bano nno baleeta ensaamu ne baziragayo eri Kabaka nti zino ze nsaamu zo ze tukozesa okukomaga embugo zo z'oyambala. Ogwe mulimu gwabwe. Omutaka Ssejjirinya. Bano babeera Bagirinya okuva mu kika kiri ekyengo. Ono nno aleeta omuyindu oba empiso eyitibwa omuyindu n'ajanjulayo eri Kabaka nti eno y'empiso oyo gye nkozesa okutunga engule yo. Eri gye nabagambyeko eyitibwa enguugu. Bagitunga nga bakozesa empiso eyo eyitibwa omuyindu. Weewaawo Omutaka Mutalaga. Ono nno wanvubu. Ono ye aleeta jjukira nti muweesi aleeta empiima eyitibwa Nalwangaala. Jjukira nti empiima eno kye kiso kya Kabaka ekimpimpi. Ekiso kya Kabaka ekimpimpi. Era akimukwasa takimukwasa akireeta n'akikwasa Kasujjulubinga. Akireeta n'akikwasa Kasujjulubinga oli w'ekika kiri kye nabagambye eky'Olugave. Awo nno ye Kasujjulubinga n'akikwasa Kabaka. Amakulu gali nti ekiso kino ky'okozesanga okubonereza abo bonna abanaaba bakusobezza obabonerezanga ng'okozesa ekiso kino. Mujjukire bulungi nti ng'oggyeko eddembe Obwakabaka bwe lirina ensangi zino
naye luli wakolanga omusango ng'olina kuttibwa buttibwa. Era ensonga lwaki ebintu bino byabeerangawo nnyo mu nnono zaabyo. Kale katulabe omutaka Muyanja ow'ennyonyi ennyange, ono abeera muzzukulu wa Mbaziira e Bulemo wali mu Kyaggwe. Ono nno aleeta embazzi bbiri, emu eyitibwa Bulyennyama ate endala eyitibwa Nankunga. Z'embazzi z'aleeta era zino ze zikozesebwa okukyamira zikozesebwa okukyamira n'okusiba amaato n'okusiba amaato g'empingu za Buganda. Mujjuke bulungi nti Buganda nga yo erina amaato gaayo, erina amaato gaayo nga yo Buganda. Amaato gali ag'ennono era omutaka oyo Muyanja y'akulira okuweesa embazzi ezo. Kale naye bw'atyo bw'azanjulayo eri beene. Katunulire omutaka Musolooza. Omutaka ono Musolooza Kyasanku Kakumirizi, ono nno naye ava mu kika kiri kya Nnyonyi Nnyange. Ono ye aleeta ebibajjo by'enku bibiri n'abyanjulayo eri Kabaka nti zino z'enkuuzo z'enkumisa omuliro mu kyoto kyo kiri Ggombolola. Mujjuke bulungi nti Obuganda bulina ekyoto ekimanyiddwa nga Ggombolola, era ekyoto ekyo Kabaka mw'aggya evvu. Jjukira nti bakabaka b'edda beesiiganga evvu nga bagenda mu ntabaalo, beesiiganga evvu nga bagenda mu ntabaalo. Kale nno omutaka oyo Ekyasanku Kakumirizi aleeta ebibajjo by'enku bibiri n'abiragayo eri Kabaka nti zino z'enkuuzo z'enkumisa omuliro mu kyoto kyo kiri Ggombolola mw'oggya evvu mw'oggya evvu. Kale mujjukire bulungi nti evvu eryo liyitibwa eggerenge eriva mu kyoto ekyo kye bayita Ggombolola. Evvu eryo liyitibwa eggerenge. Weewaawo nga tumaliriza amatikkira njagala tusembeyo na kano. Omutaka Mugema, Omutaka Mugema ono nno yakola omukolo ogusembayo ku Kabaka. Mukolo ki guno? Guwulirize. Gwe mukolo ogw'okwanjula Kabaka ow'Obweru. Kabaka ono asangibwa e Kabowa wano mu Kyaddondo. Era Kabaka ono y'ani? Y'aliwa y'ono. Omutaka Mugema ayanjula eŋŋoma emanyikiddwa nga Mujaguzo, Kawulugumo ssaako ne Nnamanyonyi. Eŋŋoma zino zonsatule bwe zigattibwa wamu ziyitibwa Kabaka ow'Ebweru. Era singa wabangawo ekikolwa kyonna eky'okuvvoola Obwakabaka, eŋŋoma zino eŋŋoma eno Mujaguzo, eŋŋoma enkulu ekulira Kawulugumo ne Nnamanyonyi yayabikanga. Ekikolwa ekyayitibwanga okwetuga. Yayabikanga ng'ekikolwa ekiraga nti Obuganda tebutebenkedde mirembe. Kale nno ogwo gwe mukolo ogusembayo okukolebwa ku Kabaka nga ali ku matikkira. Weewaawo n'ensaaso eteeyanula eyatuuka Buleegangalabi, ate bakutenda okudduka toyita w'osula kubanga Sserwalirundi omusibe teyayitanga Jjimbo. Ewa Ssekanyumiza tewaalako kuwaala mayuba ate nga ne Siva Banyumiza yatuuka kubuuka na Kabalangulo. Banywanyi mwebale kuntegeera gatawulira vvumbe. Akanyumiro kano nkatadde njagala mbannyuke bubimbi era nga bw'owulira kangujunguju n'enkalaabirizi ng'omanya ku kyalo kweyongeddeko emmanzi enatikkirwa empongolooti. Bw'atyo omutikko oluzinabbo talinda kubanga entamu okula ku ntawumba kigiviirako okubaaliira. Bwentyo nange masose bukwale mu luyiira.